Antira, chechu chamba dengu gama ntukuno kubuliri at least. Uwa li straight. Aye, you know, baby. Kwanzi jamu mpale. Mto jamu. Hey. Muleketu mtawani. Better straight inga boba doga. Okay. Kandawe? Enu lozanza mtawanya. Asinze. Wabula. But then, Savay, over for Neoco Ca Oiro, or Giromu Sai Saco. Yems. Gumu, what the other woman you dagger? Just in bad decalent tables of tables. Until over Womu Sai Saka in Zoku Giranga Tedamuco. We just job on my Scusavia Queen Gira, or Muteca Como come. Just in the joke, didn't in a program, Janako Zeri, Italy in the Van Mange. She, Kumachai, or Jukozuku Machagano. Yevangambi, they want enough new client. I name you Colon in Mokolako makeup, attending again, Danga Bachari to get a program. To loving or not go away when I gained. Catiban, my vogue and the catch of vogue and the commosa maker. James, I've interviewed you, money. Bungenda koma wachiro nge mikolo jiwede. Kale ulira manangu mtu kusiba yeka atenga yandimu yange taliyo. Kale, oba nkuyitiro msawa ayitire koko wanena kebelebo. Nicho no chikola? Nye. Dekate na tunulabu otyo. Bannange. Ekisookera ddala gwe togenda kusiibawo. Ekyokubiryo ndaba ndi mulwadde kati mba sobola kubaako kye nneekolera, sobola kweweereza oba njagala kunywa mazzi oba kiki, mba sobola bikola. Lwakuba era mba sobola kutuma musawo. Kati olaba kubonaabona kwereere. Kikola amakulu. Kale, naye ate tolowooza nti nkuleetedde kamere ka kulya. Owulidde? Never nange Johani. Never chance if I came into be stakola. Gucho gamble lavans in solo chicole chans. I'm making a joint to chicola. Tisobola, sisobola, that dada. Which now will lie so at chicola. All is serious, does that chicola? Go wonder by solo chicola. Mwe kugwate ekisooka ndi namulwadde kyewankoze ekiro kyonnaate nga ngatteeko ebibonereza ebirala sisobola. Togeza nekikola nze ngenda kwesiga. Sisobola kikola. Kale sisobola kikola. Ndeka nawe ngende nina client. Nina client. Wandikisa obeerawo. Client tujja mu client. Client nawe si yanina okuwarenti. Kale. Bye-bye. No give it to Mukisa. Can't get a neighbor. Sawa. Okay. Yes, okay. Chemba dengamba. What do you get the kubira kunas? Ne kuno kusimu bade nake ya time mmoja ati abagenda musala ko bade nsaba obompe namba enja mu ni namba daba ne da sebo nja mu kubira nja mu kubira je sawa yona na yego siku wa namba yi kale tachina mtamu ate togeza no wanvu yengalozo nezikwata mu mvaze
Walai joa ni chochima nyisora chikola. Togezano chikola? Chisobula. Tone siga. Chisobula chikola. Togeza, te ndi serious. Nange ndi serious. Okay. Bye. Kawadi tekatu, siva mungiri ya kalakari. Bani. Ate gwe ndi musawo nino mulwadde wa muno ani yena Joani oba James inda James nalwala ne sitamanya nze neibawa nsula ku ogwo omuzigo nga yalwadde nakusatu katinga tumujanja he Naku satu. James. Nolwala notangamba nako? Rita nsaba kunsonyiwa. Naye nja kuba bulungi. Omusawo yabadde tanzijanja bibubi. Era ddala tusobola butawona. Sikuwe yenda vika. Nyabu. Masabula kunde kama na mruwade wangi. James. Wanji. Nena ange wendi. Bobo inacho nacho ya gala mkuyambi. Unga ambako. Kazi chichina mutawana Rita. Uchitegede. Uchitegede. Neka nsubile nga. Mudiro mo ekitufu bwetunagenda mudiro ngenda kuba neweseemu ate nga saagala kuba nga newetamu wabula ate bwetugenda mu kisenge ngenda kuba nga nebasa straight kwegamba obulumi awo tebuba bungi nnyo so mbadde nsaba tugende mu kisenge eri okay kale tugende Masawa.
era kyekyo kye mbadde nkugamba nti kuno ku buliri at least wali straight. Jamu empale. Shoja. Eh. Muleke tumtawanye. Better straight nga bo badoga. Okay. Kandabe. Nno roza nza mutawanya. Asinze. Wabula. Badensa baye. Obofune ko ko ka oyiro. Ogira omuyisayisa ako. Yemes. Ngwe mulwadde ate gwo manya eddagala. Just mbadde kale ntebereza butebereza. Ntyo. Obabu omuyisa isaka inzo okugira nga aterera muko. We just chobo manya sikusabye kuyingira. Oba muteka ko mukamu. Just mbadde njalaka oyiro. Naingo loza chinakola. Ize ndoza mlichi inzo kukakanyo baku misuwa. Nyechi wabado chisobula nga simaji. Wabado chisobula. Msawe vyada na rivade chisobula na imu mnju munu. Uwona ni wono nyawa sinaoka oyiro kona. Tereda. Yeah. That's them. Oh, did you watch? Sina chempulira musawo. Chuka mengalo zange tozuulira. Ah, sina ulira kungalozo. Naye ngate. Omuntu ye yerega bwerezi. Kakana. Nze muli sina chempulira naye oba oboyongera onyege muko. Okay. Wenti. Yongera muko katono tulabe. Walai sina chempulira. Sina chempulira. Naye ngomuntu yereze bulala. Ekitufu kiri nti musawo. Aleka gwaine eddagala gwamanyi kyolina okikolera. Kuba sina chempulira. Oli mutuufu. Tolimbye naye. Obusawo tebutuukiriza taking advantage of any situation. Kati mbadde nteesa. Obusooka ogutuuleko ko. Osango bebugumulo liyinza okuguyamba ne gukakkana. Jemusi. Ekyo kimanya mateeka. Ate bwe guba nga gwe agenda okumponya. Jemusi, ati sikubira ku mukazi wo. Walayi musawo nze ndi muwuulu. Siina muntu yenna. Mpozi nga Mukama alina gwandeetedde naye siina muntu yenna. Katugenda kukola tutya? Musawo nze abadde ateesa. Sisobola kuloopa wantu wonna. Sisobola kuba ku muntu yenna gwe ngamba. Ne bwoba oyagala kusayininga disclosure agreement. Walayi ndi ready. Toyogera nnyo. Kati nno baako ky'okola. Okay. Tusayininga. Sokola bitulewa. Just mbadde nteesa lwaki tetusooka ne tusayininga ku mutima. Then kati bwe tumala ne tulyoka tudda mu mpapula. Okakasa. Kikakasiza ddala. Nzo okubanga sikyakyaza kiina mu mutawaana ki? Wandibanga oliko sisita wange gwe weegiriisizaako. Tokyayagala kukyaza bakazi. Oliko sisita wange gwe gamba weeyagala. Naye kati abakugambye okimanyi nti bali kati bategeera bulungi. Kubanga nze mu ddakiika awo actually ndowooza musawe emabegawo eziyise.
mbadure de naka fulumi. Newe wabate bachira bie, ngirate bamula bie. Chitegeza tebacha alaba. Obasi na chindi kuchizimbe kuna tebacha aliku. Nga waka fulumi ya? Yes. Onzizi za mama nyipa kubugalo. Onzizi za mama nyipa. Oli musajja. Onyiga no. Kabadde katya? Mbuza. Kabadde katya soko nyinyuli. Onyiga. Omunya magubadde kutya? Nanti onyiga.